Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello everyone. Are you ready? Should we begin? Ladies and gentlemen, when I sent a video kanunga kuli double bikabiruwoliza, somebody might think tinina abantu bendi mukuba wabendi mukujirika. But the truth is, if we are to be realistic, I'm a realistic guy. Tuyina okukiriza nti tuyina abantu bangi nnyo abateerowooleza mu Uganda ne mu bitundu ebirala. The only worry is nti mu Uganda kireka abantu bagenda beeyungirako nga tebakola ki nga tebeerowooleza. Ekyokulabirako ntera nnyo bawo ekyokulabirako nti Mwami Museveni lumu yagamba mulonde buli muntu wa NRM ne waaba agenda kwebaka bwebasi mu Parliament. As long as ajja kuwanika omukono nga tuyisaawo bye twagala okuyisaawo byayitawo kebimu nga term limit, age limit. If the NRM MP was sick and sleeping, waire MP waire omubaka wa NRM nga mulwaire obanga ali kutenduka, is still better than an active opposition MP. Sawa ya kalulu bwetuuka yokuwagira ebiteeso. Esawa ya kalulu olutuuka eti pa okuwagira ebiteeso n'omuzukusa n'omukoboti muna situka basi nga alonde NRM. Gwe weebuuza abantu abakuwa mu ngalo ssaawa ezo ng'akyogedde beerowooleza. Njagala bategeeza nti ne mu opposition mulimu ku bantu bwe batyo nga tebeerowooleza. And it's okay, we have to coexist. Tusigala nga twesomesa nga bwe tuyigako. Now, I want to talk about a few things, mainly which I say the damn lockdown. Buli bw'obeera mu nsi nga system eri individualized, nga yeetambulira ku order from above, oba ku Museveni kyaba ayogedde oba sali musale oba kuteesa, ensi eyo ebeera upside down nga teera kyegenda kubayamba gwe omuntu wa wansi. Ambawo ekyokulabirako, tuli mu nsi nga mu butuufu tear gas akozesebwa ku bannansi mungi nnyo okusinga oxygen asobola okuyamba bannansi. Eyo ensi ebeera upside down. Ensi ebeera upside down nga bw'osanga omusawo tomuwa na kitiibwa naye nga yamala ebiseera ng'asoma obusawo. Dwaki mu Uganda omusawo, omusomesa, omusirikale, ze bizinensi kati ennaku zino abantu ze bagendamu nga tebalina byakukola by'amaanyi. I keep telling people that Africa is not first world, not because tetulina resources, but because most leaders betulina balina third world mindset. Nti olwaleero member wa parliament asasula close to 30 million oba 30 million. Ng'oluusi n'omutwe gwatutte mu parliament tegusaana kusasulwa ezo ssente. Ng'omusawo omwezi afuna akakadde oba emitwalo 5 atambula azimba mu field ye kuba aba alaba wa kitalo nnyo naye nga si bukyamu. Omusawo alina okufuna ekisingako awo. Omusomesa alina okufuna ekisingako awo. Gwe tunuulira abasomesa tebalina ssente. To declare. If teachers are instructed to mention their wealth, it's like as if it is a laughter upon teachers. Instead of asking for our wealth, they would ask the level of poverty we are in. Teachers, we don't have much to declare. If we are to declare, we just have a 40 by 40 garden of cassava. That one we have. We have our clothes, which we put on. Therefore, I would suggest that they begin with those top officials. Tunulira omusirikale kyovula benguzi nnyingi nti system yonna nfu nti olwaleero tuli mu kusafaringa lwa COVID ne lockdown na biki. Newe wajjawo ekizibu ekirala nti enjala ebya Uganda, still tugenda kubeera bwetuti. Abasawo abaliwo osanga abamu tebalina trend kimala, abali trend tebasasulwa kimala.
bamemba ba parliament abamu batuddeyo butuuzi tebakola bye bateekeddwa kukola kubanga parliament mwami Museveni yagicommercializinga okukola ebyo byayagala ekole nti omuntu atunda ennyumba ye omuntu n'agende wa Manerenda to get money to go to parliament tekyali service omuntu agenda kujja asavinga ensi etaago otuyite otuyambe oyambeko ku bannaffe muwulidde abamu batunda amayumba abalala bano abawole ssente bayita bamanerenda bazitwala. Farida Nambi mwara wa Haji Moses Kigongo omyuka wa NRM Nambi tali yekka waliwo ne Simon Obirani ono nga yafuganya ku kifo ky'omubaka we-10 agamba nti yatunda ennyumba ye ng'ayagala kugenda mu parliament kyokka abalonzi kye bamukola alifa kirojja. I sit down and I say, baby, if I would get somebody who has not yet attempted politics, they should not come for politics. During this election, I lost my own home. During the 2021 elections, I have lost literally all the friends. By the way, if you are not careful, somebody can run mad. Now, one member of parliament, afune milioni 2 mbweze mmotoka. Na yenga amadagala mu ddwaliro tewali gwe mama wange abeera simanya pakwaki simanya padere nga otambula from district to district ogenda okufuna eddagala. Oh my goodness. Ne webuuza mujjuzo gonna gwaki nga tegugenda kutugasa. Now, I have friends of mine nga bamemba ba parliament temunyiiga. However, gwalina okulondako oli amanga omujjuzo ogutatugasa oba oli omu ku batono abatugasa. Kuba nkimanya bamu ku mmwe mwandibadde musobola n'okusharinga gye tubagamba naye mutya kati oba ajagaani oyo agiregaani. The truth is we have to accept it. Emitwe egimu egiri mu parliament egisaana ssente ezo ng'omusawo asitaavinga naye ng'obudde bwataddemu bungi. Nagamba one of the reasons why Uganda is suffering nti ebintu ebisinga biri privatized. Amalwaliro gali privatized yakasinga. Kati laba ne oxygen abantu abamu controlling oyinza osanga ka group katono nnyo bwe kati n'atuuka ekiseera nga wa kiseere simanya milioni 3 milioni 5 milioni meka gwe mama wange atunda ku mudaala nga ne bw'ofuna covid tojja kuyambibwa oxygen oyo. Ekitegeeza nali mutuufu okugamba abantu ba bulijjo mwefeeko kuba gavumenti tejja kubafaako kimala. Naaba mu ngalo social distancing togenda mu kifo kyonna nga toteekeddwa kutambula kubanga bano bali mu kwefaako nga bo. Nobiranga eddwaliro erimu liri ku milioni 3 eddala liri ku milioni 5 eddala liri ku milioni 10. Covid owaabwe ye wanjawulo n'otunuulira ono Jane Ruth Aceng mbwa bannange obamanya bali mu kutunda oxygen bweyi bwetyo. Mmwe mwennyini account omanyi bw'obeera mu nsi ng'omuntu ne mwakola omusango omunene nga basaamu kuteesa tebabeera accountable. Emisango gibeera recycled. Gwe tunuulira ssente mmeka ze baasonda covid yoli mulundi ogwasooka. Mayumba ge gaasituka, apartment ze zaasituka, zi hostel ze zaasituka, emmoloka ze baawa abantu ziri luddawa. Tenti ze mwagule ze milioni 15 plus ziyambye eki ze mugamba. Gino kukakala ensi yaffe efuuse kasasiro nga ne lockdown gye mutaddewo it is dumb. Gwe nogaa nti n'abantu mwenna mbaggalidde interdistricts nzigaddewo ne airport nzigudde abantu abatali bannansi bajje beeyagalire mu nsi ssaawa ezo ng'ensi njiggadde. We want the tourists to keep coming. The tourists who are coming from countries where they have already been fully vaccinated can continue coming. And they can move.
but they will only be moved by registered tourist vehicles, which will be the ones allowed to move. These should move directly to their destination and designated places. Emergency. Bote bagala kufiirwa anywhere. Mugenda kubeeranga akachima kano banna Uganda nga keeyagalira kumbwa nannyini enju ne eriya yaayo ogaddewo atokkiriza airport ebirenzi kule galawo mulundi gumu gulawo mulundi gumu kati atubooleta byabanga balina gundi covid omungi kubanga tukimanyi wagenda kubeera waawo nawe enguzi byaba byaliwo luli tubeera mu nsi nga mutufu mugifudde kyakuzannyisa ne mu paaka obupaaka mwabalemu okuteekayo ekintu nti abantu baba bayingira banaabire wano mu ngalo and you to regulate that. Bwe tubagamba nti nga Rwanda yeebikola nga Rwanda anti batono, it is not about the numbers. It is about how you use the facilities you have okusobola okufitinga mu society gy'olina and how you regulate amateeka agaliwo okusobola okusustaininga by'olina. Uganda bwe yalinga ina namba ntono mwakola ki system mwateekawo kyeyamba abantu ne buli kimu mwakigula bwe mwagala okwongeza okuteekawo seatbelt abantu bazambale nga wabeerawo omugagga abayaziguze bwe mwagala okukwata aba helmet mumanya waliwo omugagga mummwe yaguze helmet. Ebintu byonna mubikolamu kifuula nnenge kati abantu baffe bali mu kukutuka not because tewandibaddewo obuyambi busobozi busobola kukola bintu bino but because mwesuleyo kannagamba mu nsi nga Uganda masiki ze miliyoni 3 si ekiseera zandibadde zirangibwa but zirangibwa because bajjejje ejongo ne family ye ne baminista bala they are the only ones who can manage them. Gatuulira Janet ayambye ekimu mu education system. They promote me to again senior 2. I came back again senior 1. Again I'm going back. I don't know. I will come back again that senior 1. Now what's that when my ages are increasing? Twakoze video ya appointments. Tugenda jita service igenda byogera ko nyokati. But I'm trying to tell Ugandans. Mutambuze nyo information egenda okusomesa abantu. Bafo omuntu waffa akimanyo wa wanseeri. Akimanyi ti Museveni ne system ye tebigenda tuyamba mpaka ngavudde kuba yafuuka dda kifuula nnenge be bannannyini oxygen gwimongolo gubali mu kutunda ebbeeyi be bannannyini masomero agali mu be bannannyini malwaliro amadagala bagasa gwe weebuuze eddagala baalisanze batya ennansana for billion shillings nakirabye ku Twitter omusajja ono wamawulire billion shillings lyatuuse litya mu ddwaliro ly'ennansana mu kliniki. Bw'otunuulira eddagala lino kyangu okulowooza nti liri mu sitowa ya ddwaliro oba etterekero lya gavumenti eddene kyokka lino lisangiddwa mu nnyumba ya muntu owa bulijjo ennansana Gganda. Okusinziira akakiiko akalondoola ebyobulamu maka g'omukulembeze w'eggwanga kayite State House Health Monitoring Unit, lino lyaleeteddwa kwesaggulo ng'era okulizuula batemezeddwako batuuze. Sinnagemebwa wadde vaccine esooka sigifunanga naye ate kati ebibokisi n'ebibokisi eby'eddagala bibalaga baabikwese mu mayumba gaabwe si kya makulu era tekiraga buvunaanyizibwa. Abasawo bo bennyini gavumenti yeetaaga ebakoleko. Tuba tukyewuunya kuba tumaze mu bbanga nga tumulaba nga tumusuubizamu nti asobola okukola ekintu ng'ekyo. Kale otuuka mu malwaliro ne bagamba panado taliiyo, genda omugule mu kiriniki, ugenda n'omugulayo. Mumanya. Now, I'm asking you, fellow Ugandans, muyigira nnyo mu mbeera eno eriwo ate mwewale nnyo abantu abatabagasa. Right now government yaffe teri mu tugasa. Bamemba ba parliament mbakubiriza tula wansi ofumitiriza oli mu group ki eyatwala obutwaza omutwe okutuula okole ssente oba okusavinga eggwanga.
because tujja bamanya, tujja bafuna era tujja bogerako ate tujja balaga abantu nti ono talina kyeyayogera, talina kyeyayongerako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msaasidde abo abagenda otambuza ebigere ati munayi airport bazigudde ngende mutambuza ebigere ng'ogenda paka waabwe Masaka ndowooza olaba, it doesn't make sense. Okadde wensi ne airport nzigule era wakiri obusente bwabo batuwalisi mwagala